Uganda lifestyle YouTube channel kutuanga ilo kubanga tuwaweza bimuita kubanga mumanya mwebali nyo kubanga mtu yukumila kwa mikono jangu mwena jimusinzi lila abali Jordan, abali Abutape, abali Dubai, abali mu America, abali wana Uganda, abali mu Scandinavian countries, that is Europe. Mikono jangu mwena abatu supporting no kubanga mkuza family Uganda lifestyle ilo tiotuba tusako tugeza kwa tusako bali chimwe chenja ulu tugeza kumbulamu tulungamie mioyo tugenda ko mu happiness jeno happiness jembera mu yabujyo je mumanyi bule kitaki sokubanga chikumuza nokusomesa ngeza ko kubanga chikutusako onakula lero muntu yebuza nti Emma katwa bwo tudino musajja kubya masudi ya lwasonga nti abantu bavunanyizibwa abenja ulo baba kwene senjalo chibabera ndi musajja funyo kutegeza nti kutusizako omukuru sagala muli nyambigambo omukuru sebo yes Bamu yise yes muto. Nize kansoke mwanjule. Dene usigadu jwa kumanya yes muto yani. Yes, yes. Nkwaniza sebo. Amina. Yes. Nangu yisanzo kusanga ku Ugandan lifestyle. Uweba lenye kumanga mtu gubile. Amina. Bitambula bitia. Sibi vi. Wakubaba tima. Habe tima baba au. Biba singo kunobula. Singa baba tufuni lensie ya awe. Netuwe na muyafe. Buli omata ya galiza mune ni wabe na muse ndara. Kambuza chibuzo shimu. Yes. Eseno singa tiyali mubatima na barunji. Yes. Singa weri. Katuga atakata wanina te wovuze. Mbulina mkatono. Eso chinyawa kumanyi. Yes. Ngatebali uo. Nsite yandi nyumye burunji. Na ye ate wagena neba itiriza. Nechisuka. Nechisuka kubanga techinjogeza kino kiri kimu. Bwalu bubanga wetima wali alumbe omumanyi. Wetima wabawo. We alumbe omumanyi. Yesobola. Problem yo si batima kubawo. Yes. Balime kulumba abantu bali innocent. Balime kulumba abantu abali innocent. Oba mu Luganda abatayina kyebategeera oba abatamanyi kwerwanako. Kwerwanako. Be basinze okukabira wansi. Kyotegeza nti fire for fire and eye for an eye. Okusinza ku kibuzo kyo bwe kyandibadde kwa tusobola kwata omwana ow'emyaka 13 n'omuteeka mu ringi negolola tugume negolola bakubagane kati toyina buzibu n'abantu batima kubera munsi sibayinako buzibu ne kusaidia nga sibayinako buzibu naye nkabira bali abatayina kyebamanyi abali Abatamanyi na kigenda maso abatamanyi na tebaina na manyi tebamanyi na bya mwoyo bali eyo banyigire eyo so wandiyagale nya betima ba facinge abamanyi asoka somani gwalumba yes kakulu nya kwaniriza ku Uganda lifestyle nange ni musanjifu kusanga lero tuze ku nsonga za kulyo wa mioyo na kumanya ebye kusifu yes yes ebitamanyi dwa nyo bantu erebye njawo yes yes Amanya ngambe gwe Yesu. Nze Yesu muto tebampita buyisi. Yes, nze Yesu muto. Yesu muto yani. Yesu muto yenze. Obo gamba ki obuza kirala. Ah, kyenjaga twandikireko. Yesu muto yegutegede. Yesu muto nyalivawa. Yesu muto. Nabacho lidina. Yes, Yesu muto. Sagatagatanyukuta. Ya. Ngabola ba bayimbi bamwe. Besige nakogera. Yes. Wabula kwolesebwa okwolesebwa era obulamu bwange bwona kwolesebwa kizibu nnyo kusanga omuntu atatambulira mu kwolesebwa nga yeteekako ekintu nga kino ate nga si agyeteekako bwetesi mufunze yes. Okuza kutegeeza nti buli omu kyali mu bulamu bwe esooka okubeera vision eyina okuba kisinzira ku olya gwani bw'obanga mu by'omwoyo eteekeddwa kuva okubeera kwolesebwa Niwe obanga oli muntu wa bulijjo sobola kubiva mu desire yo. Mu desire nokwagala. Muntu wa bulijjo. Kakati okwolesebwa okuleta mu picture okubeera Yesu muto. Yes. Tuyina ko mulembe gotwali mugubaita emyaka gyali mingi before Christ. Yes, yes, yes. Ni just after the death. Yes, yes. Kakati omulembe gotwali nago baitanga Yesu. Yes. Yesu Kristo. Yes, yes. Mu biseera ebyo yagenda tanaba kubira. Yes. Kakati Yesu yadira mulinya lyo. Nejo kitufu. Njagala nyo yoko kyombulya Yesu muto. Yes. Vision iyo itandikira wa wakera duna kuchi. Okay. Ana domine yo joyogeddeko. Ya. Omisajjo yo si mulyawo.
Si chibwe kutobula ebintu kati we bawulira Yesu muto bagamba kyabeka Yesu akomyewo. Si nze Yesu, nze ndi muddu, ndi muweereza wa Yesu Kristo. A servant. Just a servant and atalina nnyonnyo na ntebe y'ekitiibwa mu ntudde. Ndi just mere servant. Kuba nti we bawulira erinnya Yesu muto, baliteeka nnyo, abantu balitutte nnyo nga linnya, so nga ate office. Yes, Muto is not just a name. Yes, it's an office. Yes. Nga bola ba mulala inzo kuveri na naba wokunsi na gamba ye lawyer. It's an office. Office eno, mudituwalide. Office eno, yes. Kola midimuchi, kubulambu abantu. Mudini. Yes. Office eno, chanyalo cheina. Mukusoka nalisi manyi. Nebo nagenda okutani, mukama bwe yagenda nga ntegeeza, ngenzo kuzula nti ofisi eno yatumibwa okwolesensi, okugizaayo mu Katonda owaddala. Ofisi ya Yesu Muto yatumibwa okwolesensi, okugizaayo mu Katonda owaddala. Yesu yava ku mulamwa. Ensi nfu nga wenjogedde. Awo nyinyi wenjagala tuandikirawo. Tebali ku mulamwa abasinga sibona. Era nga ye majority ekinjogeza kino kiri kimu nti abantu Katonda bamulanze bulala. Yes. Katonda bamulanze batya. Bamulanze bamutaddeko ebifanani bamutaddeko ekifanani kisoboka. Ekifanani kikoma. Ekiri limited kugamba ate bamukomya tasobola kola kino tasobola kola kiri si yoyo Katonda nakomezeddwa atya abantu bamutaddeko nnyo conditions ezitalizimu menyirayo ngasa byamagero bazigabide sitani bamanyi kino kya Katonda kino sitekiba kya Katonda kakati ate Katonda omutuufu taina wakoma Ongambye tebya magero babiga bide stan. Yes. Ndi mukula wa machacha za genja olo. Bakole bya magero. Neba meka bali mukuba wakanya. Ababa wakanya bya magero bonna batadde kutulu bali mu babula. Babula. Ba njogera kwa baba wakanya abasajja ba Katonda. Si abawakanya abatali ba Katonda. Kubanga waluo fake prophets. Abanabbi abulubimba je bali. Aba pastor osanguli yetu machatali nengamba bobango omuntu muwereza wa mukama nga akole ebyamagero ebitalira bwalabwa gwe nokigabira sitano oba wabula differentiate for me a false prophet and ne prophet ali kumulamwa no false prophet ngina ku ekintu echi erensi yo nekitegerere lero ebanga lya false prophet eba limited ebanga lya nabi obulimba liba tono atosobola mulwanisa nomuteka wansi kakati yes ulutalo ndulamba sumba yes kiraga nti bangala beliwedde ko okubalwanisa si yensonga wabula ani agudde nina chenda kakati uingire kawo yes kakati wetuli yes waliwo Yesu Muto ogezo nongama nti NC wasindikibwa ojojize kumulamwa yes ate sinzenze kawalo na abatona abalinganze wetu yise wenyine ya tuinde na kuzinotalo sija kucha dogera yes luli wakati wa musumba ayiga yes ndulira mesenyonga yes tuinotalo wakati wa ono msajja wano kananirande wayike munane za yes bujingo yes ne serwada eyamola yes eyamukuza mumoyo chichi Luachi be wakanya ngate bonna bajja kusomesa dini. Wabule ekintu ekyo kinsobera. Kubanga bano tebandi badde kugaba botunula side ekintu kino waliwo side ziri ezi. Side je banyigiriza ne side enyigiriza. Enyigiriza. Kali tutunulire side enyigiriza yensonga yoka. Aira luachi enyigiriza. Ensonga ziri bidi. Ebyange bibera precise dali abantu bakitegeera. Kino bakikwate kisoka. Saide enyigirize ganyo kiriza ati tebafanagana. Saide enyigirize ganyo kiriza ati tebafanagana. Yes, kakati omusumba yiga tasobola kufanagana ne anyoyo. Ne P5. Tebasobola kufanagana. Ono na bioli musumba. Emotoka ya diesel tesobola kufanagana ne ya petrol. Kitufu nyecho. Kakati kibagana, kati ekirwaza emotoka oba ekitte emotoka ya petrol. Sichi atibwe bulamu bwa motoka ya diesel kati ayino obwongo ekya kitwale ekitegeza nti
ekinyigirisa mwami ekireetera mwami mwami wa P5 okutabukira mwami yiga kyekimufuula mwami yiga w'amaanyi kyekyo kyennyini kakati olaba omukka guno oguva mmotoka ya diesel bwevanga ku moto bwevanga ku exhaust ya motoka ya petro yona bagamba motoka ya petro eyonenese kugamba waliwo obulamu bwaba pasita abamu babanabbi abamu kugamba banabbi nabyo waddala banabbi bali kimu ne bapasita balina okuba kimu famire za njawulo kakati ekifuula ffe ekifuula banabbi banabbi balina okubanga badda ate bano gye bagenda Boba no jibaira ga tefeje tudda. That is what makes the difference. Ankubide mu kutoch. Nageza okulaga nti tumaye tugera tugera tuitaitamu. Ogeza okumanya. Atubide nti ye omulawo gutchaliko. Bokubanga Yesu muto yasindikibwa yayodesebwa azze ensi kumulamwa. Yeah. Nageza ko tukubira tochi. Okulaga ensi eyava kumulamwa nachakola chi. Yakubamu. Yeah. Bire tuitida katukomawo. Yes. Mulamwa chi. Yes. Gwo mulimu kiyo gwo gwatumibwa komyawo kunsi kunoga ati bantu kiboli mukuza kati ekisingo mukatonda obuli wola banga avuddeyo abaze kutasa tewali kirala nze natumibwa kutasa omuntu ali obubi ne abantu laba sawa zino waliwo mukyala ali okatandaba ne aine embeera gyayisemu emyaka jone gy'obulambwe asabye asibye asamidde Inepewe ze chikazi manyi bulungi yeah. Abamu bafuka baba kongoto boku kongota babichi nite wali kichuse sinti atina atuka kuleve gamba anti katondo bataliwo kama wali lwacho ngi antu semo yembera anti kubanga embera jalimu alimyo jiva ega aga alimedu diva ojiva amu awenge ndokuuliza kibozo yes lwachi omuntu asolo okusaba Yes. Na akora buli kimu. Yes. Batukulira kuba bulungi. Yes. Bosigalango limu mbere mbi eyo. Kikiye kiba kiganyawo. Sikukola kwetwandi bade tusosa. Ya. Okukola sikwe kutufula okubera obulungi. Sikukola. Era buli asituka wano nagama kangende bweru kangende ku simkole oba ku Uganda lifestyle gundi nkole siche okukola si yandibadde initial point oba ensonga kubanga si buli akola anti afuna waluwe ekyekwese mabegaawo ate kyebalese kikyekyo yes. Abantu kyebalina kuzibukulira maaso kulaba tulemenga kukola bukozi kukowa yes. Kikyekyo omuntu yes. Yandibadde atandikirako okusokwanga byakola niwo basi wakufuna nnyo niyabe musanyufu obulamu bujjudde ebyama kyekyokka kyenyinza ogamba ensi mu bufunze kademu obulamu bujjudde ebyama gw'olina kyama ki ekikufuula ggwe ekinaatambuza ebibyo ebigambo ebyamagezi tera kwongerako buli kyokola kirina okubaako ensonga era obulamu bwako n'ekyama ekyama kyo kyekiriwa kyekizuzo kyambadde ekyama kya ssente ekyama ekikubba eddogo ekyama kikyolina ng'omwana wa Katonda ekyama kikyolina mu bufunze ekyama yandibadde Paul omuntu kwasinzirira na rotating webale nnyo nebwesongerako awo ino sinziro lyokugame kanfu n'omulimu nga nona bagenda kusaba abantu wonna sooka obeereko n'ekyama ate okijjawa Katonda ayina ebyama ani amanyi empagi ekutta ensi weeri Katonda gwe tusinza wa byama yoyo gwentambula naye bw'omweyuna bw'ompuliriza n'omunoonya ajja kwolesa ekikyo kubanga buli omu yamutonda bwe yamusindika yeesigaliza ekyama kye tiwolimba nga mutuuse eyo ne muzijjukira n'okomawo gye ndi nja kuwa ekigonzo obulambu Yesu muto amaze emyaka Yesu muto njagala kubuuza ekibuzo kino yes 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 obaddewo bbanga ki myaka musanvu ogamba wa mu Uganda mu kintu kino Emyaka munana mwenda natandika 2010 yes wano mu Uganda deni mu Uganda emyaka 5 deni 3 nembera ke Kigali nakakoma okati myaka 5 ejo yo mara mu Uganda yes njagalobeke bitu nga bisatu byombulira yes ebyenja olu biwakola mu biseere ebyo Katonda muti ebyaze ensi kumulamwa nga bwe nakugambye ebisonga egenze ekula bukuzi ebiseera ebyo ate Mukama yankosa bubi nnyo nayatiikirira nnyo abantu bamanya nnyo si lwakirala wabula lwekiisa Mukama kye yantekamu ekyokulagula
okuba bukubye simu ne nkugamba nebikufaako. Atenga ekyo kisikola kubanja gala kumanyikibwa obagwe okukima ekikumanyisa wabula nkikola kubanga obuna bibujja kusumulula. Sikikola ngomulogo oba magician bwe nkyogera. Katonda bwakindaga abana nsonga ate nsonga ebaya kusumulula. Kati kambuze kibuzo kimu. Yes. Lwaki? Kati twa tugenze kati. Yes. Lwaki ba magicians bano? Yes. Patekins over obulambu abantu. Magician. Tugema magician basinze kuba na byamanyi. Wa tabakulimbanga. Wabula aba banabi si bangi. Ba magician bayit bangi nyo. Ushitegeka. Ya ta muntu akukube dogo. Yes. Ebyadala bye checho. Boba itilivu, okay, bobo chilese mchifana niyecho, ba magician zaabo, ba ina nkola jeba kola mwe bintu. Feba nabi, inga feba nabi, teba tusobola, wabula teba tukubide mubana. Batukubide mubana betu sumba. Yes, kati umanyo mtu wakwate na kumwana, urumio inoburi na. Chechi ntuza wano. Otherwise then badde ne tulire eri ne nkola byange kubanga ze ndi wachiri kale kaleko naye ekinuma yo muntu angoberera nga yete yesobola abana obalo tegeza bano abantu abetusumba endigaza fezo bwe batukubidde atawo ne batuwangula kubanga endiga nazo ziri stable batya endiga teziulira atete zagala kumanya tezizunga teziterira Ni wasabe chisera nawe. Yes. Ni watabwa chikolewa. Atambulira wo. Anonya shortcut. So nga atesa okutambula siye answer. Okuongera okunse emberera. Yesu Kristo bwe yali akola ebyamagero. Peter te yatandikira okola byamagero. Yeah. Yesu amala kuvaawo. Peter nazukiza. Peter nalagira n'omuntu okufa safira nanania. Mufirawo. Ne bafirawo immediately. Ekitegeeza omwana yali alaba kitaawe. Buli we yagalanga oluja ng'agenda kuzukusa omufu. Ng'alaba kitaawe ebyama byakozesa. Kubanga Kristo galawo oluji kitegeeza ayina ky'atagala bantu bamanye. Peter ekyo yakirabanga ng'omukuumi. So buli w'omala akaseera ne taatawo. Buli w'omala akaseera n'omusumbawo. Oyina bingi by'ogenda ng'obikkulirwa. Oyina bingi by'ofuna. Kitwala akaseera n'ekikukola kikufuula. Akaseera ke kitwala yes. Omusingi gw'ofuna. Gwe musingi n'okufuulibwa. Kata tebo wa papa, mwezi gumu wa basi funye musajja ngenda. So nga to musajja si ensonga, wabula enkola. Foundation yo kufuna musajja. No wanga zen agenzo, so wala kudamu funa. Kubanga enkola ujimanyi. Nzenzize kusomesa enkola. Oze okugaba ekikolo. Eha, sidaga. Yes, size kugamba muntu, mufuna basajja, mufuna mamotoka. Ebyo bigwawo, nebo wango manye enkola. Odamu no osituka. Yes. Odamu no osituka. Yes. Yenkola Yesu muntu oje tuogera keyo kuza ensi. Yeah, yes. Kujia kuwa muntu sauce. Sauce. Wagenda okujia. Period. Atenga bifurumi ya mubigambo tuwali chila lanyo. Soko zinko. Ah. Uganda lifestyle. Kweduli, tugeza kutuzako echenja ulo, nebi enja ulo. Chakadde tukawayo, itunyumidwa. Na ye omoyo chikulu, olambo mtubo na wino kubako no omoyo. Omkulu cha tugambi, ndi you have to have a standoff. Abalaba films echi Mexico, baina chibaita Mexican standoff. Omuna majalabe kashimani. Kukuchange mburu nojiroti. Aba Mexico antoko bakwesa nyo, oreso nga antiba kula standoff eyo. Na ajichanga, aba genda kuta. Singo mkizo chikula. Sitia chosebo wangafani? Checho chenjini. Yes, yes, yes. Kakati, tutegede nsonge iwebade. Yesu mto. Ato oyogede ku mundu. Kankose akakisa kano kutegeeza ensi bakalowoozeeko. Katonda talikuwa kyakulwanisa ky'otamanyi kozesa. Songa ateze ebyokulwanisa ebyo bye tutamanyi kozesa bye bisinga okubeera mu sitowa za Katonda. Bye bino byenze okusomesa. Byenze okusomesa. Otegeere nti waliwo ebyokulwanisa ebirala. So ebyo byemutasena na kusiba waliwo mundu endala. Kakati, obadde obuzo okumala ekiseera, n'ongamba obugambo baliko ekigali. Ekigali. Nizo baze emyaka esatu. Emyaka esatu. Bibadde bitya ekigali, bitambula ng'eno ebitambula. Buli ggwanga lirina omwoyo, Mukama alina ebigere gye yayawulamu ebintu. Buli ggwanga lirina abantu baayo n'enkola yaabwe. Naye Uganda eri prophetic nnyo. Kyenyinza okugamba. Nali tuliddeko nga
omkuru oweje chigali. Yes. Kati gojo kumulira bitu force bitu. Mm. Kitufu abasira ambenyo tandikirako. Yes. Yabagana okuteke bizira kwazine bwero. Byonna kitufu ya chikola. Ya chikola. Paka na makanisa na agagalao. Na agagalao. Agasinga. Yes. Lwacha agagalao makanisa. Lwacha tukugagalao. Mm. Tutugenda bige ndamu nyona yeye. Kubanga ne yafe chali yo obula yali agala wa makanisa gatali registered okwe wala bintu ntu ebyo utuju tuju abalimba so kati oyino kuita mu mateka musajjo wa mateka nyo kati wane wafe mm. tubadenga kuonaga na basumba yes yes kuandika yes. makanisa baagana yes yes luachi baagana abasumba kuandika makanisa bayine nsonga yabo kuageza kujigobera mm. bali bagala bateka wa mu bwati Songa ate chilicho na ugambye motoka ya diesel ne ya petro size ezimu bagambe bwati ntiba na bibe wanse bokane ba pastor bokane ba poso babagala mm. nete basola tugata wamu tusa teka kapa ne mese mu kisero kimu kiregeza nabbi yes. aposo ne yes. pastor bayine njawulo bayine njawulo zebujo meba delivering kigambo kye kimu mm kitufu tubulira katonda ne katonda gwe tusomesa ako mm. buli oma asomesa katonda mu level ndala ukakasa kitufu Tere njiri nebye njogera toja bisanga wa mulala. Chovola bongame levo kuori mm. ya kuza nsiku chii. Kumulamwa. Kakati, jagala kumanya ensi. Esawa zunituluwa okuwa komio. Yes, yes, yes. Osinzi niluda wakati. Nsi, katisazi nungi besi ngidono wakati mukampala. Ndi chitintale. Chitintale? Eee. Portpeo, salizeo? Yes, na nebuloba. Nebulo bwa nokumitiana road. Emitiana road. Nen abana bange mukama yampe kisa siri mugumba. Naye mukono ngenda yo. Mm. Na masuba ninayo atini nabingo tuina ne kasanje tetukoma mu kivuga woka. Mm. Nebifwe bira. Ministries za Yesu muto. Mm. Ministry Eliem. Eliem. Ministry mm. ya Yesu muto. Yes, yes. Amaka amachacha agenja ologa bako na amanya tikanani gundi gundi gundi. Yes. Eya Yesu muto. Bajita Lord's Embassy Church. Then gana amalala wegaja katinge ye mukono Mount Zion, Lord's Embassy. Mm. Together as one, ndeje Lord's Embassy Church. Mm. So watu wena chikola. Nenga, it is under Ogola Ministries. Under Ogola Ministries? Yes. Ogola Ministries, onoso nyo chibuza? Yes, yes. Ogola? Yenze. Kati ago eyolinya inzali lwana kwa kwati saku zemuke wabuziza katonkute enti nino msaji anzala mumubiri nino mkaza anzala mumubiri sagwa Joseph wala Yesu Kristo aha kakati msaji yanzala yanzala yampa amanya gige go Johnson Ogola kewatwala yenze na yate bo Ibrahim bo yamala okuyitibwa Katonda na amuchusize elinya Namugama katoli Abraham katofuse Abraham. Katoli Ibrahim ufuse Abraham. Mumaso gange gwe Abraham. Abraham. Mm. So nebo batu tegida Abraham. Gwo woku nsi katonda ajitegeera. Oh. Awo ilinya Yesu muto. Yes. Kwe katonda ya ajitegeera. Mm. Eraba nubaja kuluanaga na ukuchitegeera. Okay. Yeah. Awo kutegede ulojo. Otunyo njide nufuga manti ministries. Ministry Eliem. Eliem. Lord's Embassy. Embassy. Yes. Lord's then, Embassy. Then nitugena ngatusanga. Branches. Ezenjawulo. Yes. Oh. Ne mu America tuinayo. Tuinayo ne Kenya kati tuyingide. Mm. Ne Rwanda tuinayo. Mm. Yesu gena tugazia. Omulimu gwa kusasa lili ddala. Katonda yamba. Yamba buyambi. Okay. Yes. So we live on Uganda National. Okubanga tupatusa ko Mr. Yesu omuto, not Mr. Amanyaga matufuka ngambye ye Johnson Ogola. Yes. Gemanya gazirana na yenga Yesu muto in English it means the young Jesus. Mm yenga tachivunuka sija kuvunura. Yes. I want whatever sija kuchivunura. Yes yes. Chile singa bachiri. Yes. Nolecho. Mm. Omuntu agenda okuja okusisinkagana Yesu muto. Yes yes. Njagala ombulire mu bigambe bitali bingi. Yes. Omuntu wangali ku Uganda lifestyle. Ali yabona bona. Ali yaitiba mbulamu nga yagwa mwesubi. Yes yes. Ali yava kumulamwa. Mm. Anonye chikolo. So said dagala. Wow, that is it. Chichi chasubira kusanga ewo. Ekisokera ddala mm. okwolesebwa. Ngenda mwolesa byatamanyi. Ekyo kimu. Ngenda mwolesa byatamanyi. Yes. Okuyita mu Kristo si any other power. Mm. Okuyita mu Kristo, mukama waffe Kristo, Katonda kitaffe, omwoyo mtukuvu.
ngenda mmolesa ngabo bibabade bawulira kati kukisinzira ku muntu ne kizibu kye so omuntu bajja ne kizibu kye njja kukiwuliriza ate bwe malo kiwuliriza omoya atandika okundaga n'okunjolesa ate bwe malo okumwolesa mu kigambo kubanga ndwayo direction gye mbandika kuwa abantu babuze oli omusanga nga ino kwate eri ewaise nga agenda mite akute eri egundi. Yes. So mzoka kuwa direction. Then after that netugenda ku bunabbi. Obunabbi kwe kulaga ebintu byomanyi ne byotamanyi. Yeah. Yes. Byomanyi jo wali osisinkanye ebiri mu bulamu obwo ate nga tonyega. Nze sitera kubabuuza biki ebikutuuse kugwe jangu otuula ombuulire. Ompulirize. Ajanga bwali. Jangu nga bwoli otuulaawo. Nze ntandike. Tuina counseling is private. No, we are gala okwaba anji baje mu church. No, we are counseling something small then get a mass. Okay. Yeah. So on suni deko busunizi ebyo. Yeah. Ya subira kupanga sinkanelo. Yeah, kusuni deko busunizi. Do we have a time limit? Ndikuluna ko bitojja na ku ntojja. Appointment. Nze ntambulya mu appointment. The programs ange zichuka. Bobanga tokoza appointment ondaba. So tight schedule. Nti abantu babera banzi. Yes, mkwadde eti so no kumala omwezi ngatonda byene kisinzira ku mukisago bwo. Kubanga bukyali n'abali mu mawanga basobola I can prophesy to them online. Online. Bakube simu ne ndyoka mtandikirawo. N'abereyo ne ngali connected ne katonda wange. Okay. Yes, obulamu ne bukyukireyo. Aba kama babo abo ne bate ne bakyukira ddala. Ali Uganda, oshitegede nti ojja kumusanga Stintale, Lord's Embassy. Abali buloba bagise Lord Zemba se still Lord Zemba se ndiye kubiregendera ko Lord buloba kati you know buloba ye ninganga mother church ne katateno tujetu asazeo ne tu jeteka office office ya yes then abali ye mkono Mount Zion kuchikoza yes kakati njagala kufuna ku ezo direction tuzifunye ne katomele lwachi ukagwa digital yes okay kabulu wending kufuna Simu. Yeah. Abagala kufuna 0 ngenda bawa namba 2 0755 eyo ya Airtel ateli kune ku WhatsApp 3838 nkagamumunana GDM 0755 3838 nkagamumunana then MTN 0775 3584 nkaga zimpe ko muzungu 0775 35 40 60 that is MTN 0775 35 40 60 Airtel is 0757 38 38 68 is a number nze kenyini nze nkwata nine nsonga lwaki nzikwata abamu baba bali mukufa okay banga bayetaga jase dobozi lyangatonda nga osanga bo yakigera nazukira so sa teri mulala bakwato kujja kunga ndi mu program tujja kubanga ne Yesu muto buli week omulundi gumugumu mukanyomero kafe kano akakwadaga nebyo moyo chuso moyo gwo olungamizibwe Uganda Lifestyle online TV afeko tusinzire kubanga tuwaweleza tuwagala buli kimu kibanga kibakulira obeddiini olungamizibwe omuddiini agenda okusanyuka osanyuke wamu naffe kubanga tuweleza mwe abantu baffe abala mjina jokoye Yesu mto wali okubanga alungamye bulambo nokubutusako ekyenja olu ongambi abali ku online wafuna otya abobo bakuba neba nemba connectinga ku muntu nga ali serious okay. Naba wa appointment yo ku sim yokeyo yezo teri ya Facebook Twitter bichi kujako WhatsApp yes njagala nnyo tubere umanye ibintu bine byo mwebetaga nnyo nga biri so connected yeah. Biri mu nnyo olukonokono.